Tindo anze peni nantume nkwaniriza nnyo gwe ate eyekumide ku BBS Telefina olunaku olwaleero ndine bannaffe aba Global Surgical Initiatives nga nina omukyala Anna Turumanya Kalumna nsanyusa okulaba nsaba tubuzeko ku balabya Telefina abatuwuliriza abatulaba enkya ya leero tusanyusa nnyo okubeerawo wano amanya gange nze Anna Turumanya Kalumna era nga mbalamusizza nti mwebale nnyo okubeerawo okulaba BBS Chabira Surgical Center Saving Lives Through Affordable Surgeries. Today we are talking surgeries with Mrs. Anna. Tutandikire ku Chabira Surgical Center. Chabira Surgical Center esangibwawa mukola ki ekirubirirwa kyammwe ki era lwaki surgeries and not any other form of you know extending medication or services to the people. Okay. Global Surgical Initiatives kitongole kinene kiri international ng'era abakitandikawo bali America USA mu state gye bayita New York waliwo eddwaliro lye bayita Mount Sinai Hospital eddwaliro ddene nnyo America naye ng'okusingira ddala waliwo branch department yaabwe eya surgery eriwo okulongoosa nga department eno eyagala kulaba nti mu nsi yonna tukoze tutya okuyamba omuntu yenna yeetaaga surgery oba okulongoosebwa okufuna mu budde mu butuufu mu ngeri yonna kulaba nti tewali bantu abafa lwa surgery oba lwakwetaaga okulongoosebwa nga kisoboka bwe batyo bwe baasalawo okutandikako eddwaliro lino nga liri charitable oba si lya profit si lyakola ssente lya kuyamba abantu ab'e Uganda. Eddwaliro lino lisangibwa e Jinja mu sub county kati tuli mu site Budondo sub county naye kati era tuli mu site waliwo kilomita nga 10 okuva Jinja mu town okutuuka ku ddwaliro lino abaali bamanyi ebujagaali we lisangibwa kumpi ne falls ezo awo eddwaliro eyo bwe baalitandika eddwaliro lino nga likola okusingira ddala surgery oba okulongoosa yennyabo oli wawulira okulongoosa oba surgery ekintu ekisoka okumujja mmoto okuba kuzaalisa what type of surgeries are we talking about kuba omuntu bw'atunuulira surgery agamba oyo bagenda mmulongoosa abamwana tekisoka tujja mmoto kituufu surgery nabo buba bulwadde kireetebwa bulwadde oyinza okuba n'ekizimba mu lubuto oba wabweru oyinza okuba n'ekyenda ekyesibye oyinza okuba n'ebizimba mu bulago tubirya bennyo ng'abantu batambula balina kye bayita thyroid oyinza okuba oluusi munda nga togiraba naye ng'olina peyini gye bayita nga appendix yo yafuna obuzibu nga yeekuluma wetaaga kulongoosebwa oyinza okuba ne kansa ey'ebbeere nga lyetaaga kugibwako oyinza okuba n'okugulu oba kulina kansa oba wafuna akisidenti nekwonooneka kwetaaga kutemebwako ebintu byonna obulwadde bwonna nga bwetaagisibwa okulongoosebwa oba okutwala mu theatre kye bayita sweta kye tukolako ekyabiirwa naye nga abantu bamanyi nti okulongoosa just baana naye ndwadde nyingi ezeetaaga okulongoosebwa okuziyiza obulwadde okweyongerayo kye tukola ekyabiirwa bw'oba olaba firimu oba owulira abantu nga boogera owulira ekigambo minor surgery then the main surgery minor surgery kubawe kuba nga kunsala era kuba kunsala minor surgery neri surgery endala ekyabiirwa okusingira ddala surgery ze tukola tuzisuubira kuba 75% oba obutundu 75 ku 10 obwa surgery kitegeeza nti endwadde 10 ezeetaaga okulongoosebwa ffe tukola 75 ze tuyita minor naye major esigala nga bwongo oba mutima ebyo tetubikolako naye ebisigadde byonna ahaniya
nga bwenjogedde ku appendicitis, nenjogera ku byenda nga byesibye, nenjogera ku abakyala tulina ebizimba mu mbuto, oba abaana abazaalibwa nga ebitundu byabwe byekyama byegadde byetagaggulawo, oluusi abaana abato abo abalenzi bazaalibwa ng'ensigo tezisse wansi, ebyo byonna biri mu surgery gye tukola. Ekyawukanamu engeri gye tukolamu emirimu gyaffe ekyabiirwa. Abalwadde baffe bonna tubalongoosa ne baddayo eka olunaku lwennyini. Kino eno y'enkola eri wabweru oba mu developed countries. Nti omuntu teyeetaaga kusula kusigaza mu ddwaliro. So eddwaliro lino bwe lyajja kye kimu kye baali baagala okulaba nti batuukiriza, kye tuyita ambulatory surgery. Daycare surgery, nti omulwadde ajja kumakya ne mumutegeka ne mumulongoosa n'awumulamu katini ne mumubuulira ky'alina okukola n'atambula bulungi awo ne mulaba nti ateredde ne mumuzaayo ewaka. Asobola okuwonera ewaka awali abantu babamwagala abamuyambako okutambula bulungi awone ewaka naye ng'ofa omulimu guwedde era ebisigadde byonna biba biteredde. It is a charitable kind of organization. Nti bwetutunuulira nti ziyinza okuba tebatunuulidde nnyo profits ng'amalwaliro gaffe agali aga private. Nti ogenda kujja bakugambe olina fibroids and you need about 1 million okulongoosa. What is the procedure like for me to book the surgery? Because oyinza okitunuulira ng'ekyobwereere and someone will think ngenda zuukuka ku makya ngende ku ddwaliro, as after all nine number ya director Anna. Hello, kati nze bannange kino kinnuma kye nsusseeko nzijawo. Procedure yeri etya omuntu okubookinga appointment eno okumanya nti ku lunaku obulwe mande enaku z'omwezi bweziti ku ssaawa bweziti nzayingira theatre. Ekyo kibuuzo kirungi. Abalwadde abasinga bamanyi nti ojja kutambula oyingire n'ekizimba kyo mu bulago oba goyita tukulongoosezeewo. Nedda. Omulwadde yenna agenda mu theatre tusooka ne tumwetaaga ajje tukole kye tuyita consultation alabe omusawo. Omusawo amubuulire ekimuluma. Omusawo alabe kiki ddala kye twetaaga okukola. Ye waakulongoosa oba nedda. Oluusi abantu balowooza baakulongoosebwa naye nga obulwadde bwabwe busobola okuwonera ku mpeke. So eyo assessment eyo oba consultation gye tusookerako nti omulwadde ajja n'asasula nnusu kanaana. N'alaba omusawo omukugu, omusawo oyo n'amubuulira ekimuluma, n'ategeera mbu oba ono kya surgery oba nedda. Bwe kiba kya surgery n'alyoka amuyitiramu ekyetaagisibwa, katugambe nga ne tukola tests endala. Kubanga oluusi bw'oba ogenda mu theatre tulina okulaba olina omusaayi ogumala, tulina okulaba tulina bulwadde bulala mu musaayi nga malaria, bwebamu eri tusooka kujjanjaba obwo n'otereera ne tulyoka tukutwala mu theatre. So waliwo amatendero mangi ge tulina okuyitamu nga tetunaba kutwala mu theatre. So okusookera ddala omulwadde oyo alina okujja tumulabeko. Oluusi obulwadde bwe buba munda ng'ebizimba oba ki, oluusi kyetaagisa ne tusooka tukola aka TV kye tuyita ultrasound scan oba ne tukola x-ray oba ne tukutwala mu lab ne tukebera emisaayi ebintu byanjawulo. So ebyo byonna tusooka bikola nga tetunaba kuwa olunaku. Bwe tulaba nga kituufu weetaaga kulongoosebwa tutuula naawe ne tukuyitira mu surgery nga bw'egenda okutambula ne tukubuulira ebyetaagisibwa ne tukuwa olunaku ne tukugamba nga bw'olina okujja nti ojja kujja tolidde oba okusembayo kulya ssaawa bweziti bintu ng'ebyo ne tukutegeka bulungi naffe ne twetegeka ne tukuwa olunaku n'okomawo. Ku Chawira Surgical Center, is it like a referral nti waliwo abantu abamu nga abadde eno mu kiliniki n'amala n'akiraba nti lwaki bulijjo olubuto olunnuma oba my period flow has changed maybe because waliwo ekintu ekiri mu system munda nti neetaaga okulabika nga nnongoosebwa. Do you allow referrals okuva mu malwaliro ag'enjawulo ne bagamba nti bannange Anna, how are you? Nina mradde wane eno mwe kama musobola omuyamba. Oba nti nina kubanga already nazze neenda bo musawo ne banyinyonyola to take me through the process byonna byonna ne ndyoka nzija mbere nga qualifying okufuna surgery yange. Au kusingira ddala tuli specialized center. Okay.
So kitegeeza nti abasawo abalala be batera otusindikira abalwadde bano nga bamaze obayitamu ne balaba nti ono agamba alsa zimuluma ne bamusindika ewaffe tuyinayo service gye tuyita endoscopy. Abantu ababonabona n'olubuto nga lubaluma gwe batera okuyita alsa oba ababonabona n'okufuluma nga buli kaseera balina constipation oba bafuluma n'omusaayi ebintu ng'ebyo omuntu oyo ateeka okubanga oluusi ayitidde wa Dr. Mulala, Dr. Yonalio kamugamba gende ekyabiirwa ku Surgical Center. Oluusi gwe ng'omuntu oyina obulumi bwo ng'omukyala nga bw'owadde example y'omukyala tuyinayo Dr. w'abakyala era nga naye sajoni oyinza okujja n'oyingiramu n'omubuulira obukuluma ye n'ategeera nti maybe oyina ebizimba bye bayita fibroids bye tusobola byetwetaaga okujjamu olyoke otereere. So zombi saidi zombi zikola nti oyinza okuva ewa specialist ewa Dr. Mulala n'akusindika ekyo kyekisingayo okuba ekyangu kuba w'otuukira tuba tumanyi kizibu ki kyoyina tutandikira okwo okweyongerayo naye n'omuntu ayagadde just n'atambula nakikati ng'abakyala bajja nnyo nga balina ebizimba by'okumatu bye bayita keloids nti omuntu yafumula ebimonde nti omuntu yafumula amatu n'azimba kati awo oyo naye asobola okutambula nagamba bana temusobola okunongoosa ekyo tukikolako bulungi. So byombi tusobola bikola naye ng'ekisinga okuba straight forward kubeerawo abadokita abalala okutusindikira abalwadde abo kyobaolaba tukolagana nnyo n'amalwaliro amalala agatumanyi agamanyi saavisi zaffe agasobola okutuweereza abalwadde abo naye n'ekirala tuyina kye tuyita primary health care nti tugenda ne tusanga abalwadde mu community eyo mu byalo aye abalwadde abo ne tubabuulirira surgery bizibu ki ebiriyo obulwadde ki bwe tukolako kati abalwadde bennyini ne bajja ku ddwaliro tubalekera enamba zaffe ne bafuna ne tubawa directions ne bajja ne tusobola bakolako. So byombi bikola kubanga mu community bwe tuba sensitizing oba bwe tubabuulira bye tukola bamanya nti basobola okujja nene mu ddwaliro amalala batumanyi era tukolagana nabo ne batusindikira abalwadde. Luno lubanga lusisira lwa byabulamu ne mubasomesa ku bulamu oba maybe like a gathering ne bajja bonna ne basoma ne bategeera. Yes, wechidi tubatuuza tugenda mu byalo bya buli ngeri bya buli wamu ne tutwala dokita ne tutwala nasi ne tutwala timu nene ne tutula ne tubabuulirira kuba endwadde nyingi surgery zesobola okuwonya naye abantu tebakimanyi. Ate ekirala abantu batya nnyo omuntu alowooza bw'omwebasa obeera omusse kati bw'oyinza okulemererwa omuzi okusa exactly. So tuba tulina obatuuza ne tubanyonnyola nti bannange kino kye tugendako si kufa tugenda kwebasaako katini tukulongoose ozuukuke bulungi obulumitodekyo ekyo kyetusingayo okugukamu nti tukozesa sisitimu n'eddagala ne buli kimu okuziyisa obulumi era abalwadde baffe abasinga bonna benyumiriza mu ekyo kubanga omuntu agamba munsindika waka ngenda kuwulira obulumi naye tukozesa pain management ennungi ddala kubanga naffe tumanyi bwe tukusindika ewaka tetuliiyo twagala ku makinga shua tubonyebonye. So tuba educatinga ne tubabuulira nga bwe bitambula ne basobola okumanya naye n'ekirala buli mulwadde gwe tukozeeko tumugoberera ewaka tumukeberako olunaku olusooka 12 hours ne tumukeberako nti banaye olyotya n'olunaku olwokusatu omusawo waffe n'atuukayo olunaku olw'omusanvu musawo waffe n'atuukayo olunaku bwe tutyo paka ku lunaku 30 days ne tulyoka tutegeera nti ono ateredde tusobola omujja mu sisitimu waaba tateredde nga tumukomyawo nenyabo. Twagenda ku kintu kya assessment of a patient ne tumanya ki ekimuluma na biki waliwo surgeries ezitalinda ng'omuntu bamukuweereza ne bagamba nti Anna bannange ninawo ono nyamba buyambi who qualifies okufuna like that urgent and very urgent surgery ngaze ku ddwaliro lyammwe
Echo chibuzo na cho chirungi kubanga banji bachibuza. Tuina nnyo endwadde nga bogambye kagwirawo. Katugambe ngoli abaina je bamujje. Nga temusobola kukkiriza asulewo nemba mwina line ekomye. Kituufu. Abo nabo tubakolako. Katugambe omuntu ayinza okubeerawo ekyenda nekyesiba. Tuyita intestinal obstruction. Omuntu yawulira pain ya manyi atenge just suddenly nga temusobola mugamba komawe encha. Omulwadde oyo bwajja tuyina okusala amagezi gonna tumuteeke mu system tumukolererewo. Ekirala kye tuyina ku ddwaliro yadde modo ya feri nti buli mulwadde agenda waka. Tuyinawo gye tuyita observation ward. Nti omulwadde bw'aba azze nga oyo ne tumukolako katugambe saawa nga kumi. Tetusobola musindika ewaka. Tusoka ne tumusuzaawo ne tumulabirira. Mwebali batono kangambe obutundu nga butaano ku kikumi oba busatu olusi tubasuza. Kati ng'ekyo intestinal obstruction example gye mpadde oba abaami olusi bafuna ensigo zaabwe ne zeetwistinga oba ne zeetuga pain neeyitirira nga balina okujja batereze immediately kubanga oluusi zifa oluusi obulumi ne buyitirira kati ng'oyo tetusobola mugamba koma olunaku bwe luti. So ezo situation nazo gye ziri oba oli ne bamukuleetera mulwadde asesema musaayi muyitirivu oba waliwo kitali kiri oba ayabise omusuwa mu ndo omwo nga yeetaaga endoskopi mangu mangu oba afulumya musaayi yeetaaga kkebera mwebali era tubakolako tubawa priority ne tubakolako ne tuba stabilizing. Ngovudde ku surgeries tebakola surgeries zokka ndabawo ENT waliwo atudde ku TV kuma ngaayagala kumanya inza okubanga jinje muli kumpi ngasobola okujjayo ngaabadde n'obulumi I have been there. Yes. ENT services zino nsaba tuzinnyonnyola abantu na lwaki bazeetaaga. Tuina abasawo eddwaliro lino yadde lyazimbibwa abazungu. Abakolayo bonna kikumi ku kikumi bana Uganda. Naye nga ekyenjawulo kye tuyina nti buli musawo akola naffe tumuwa gwe tuyita mentor oba omusawo omulala mu ddwaliro erikugu America nga yamuyambako okuimprovinga ne be exchanging ideas kwegamba tubenga services zaffe zigenda ku mutindiro gwa first world countries. Kati abasawo bangi bavuddeyo ne balaba kye tukola ne baagala okola naffe nga omwo kw'otadde ng'aba ENT surgeons abamu abali abakolera e Mulago abo bakolera e Kampala beewaayo ne batuwa ennaku ne bajja ne balaba abalwadde. Ng'era nabo balaba oba amatu agafunye obuzibu muli maybe galeta masira getaga kulongosa oba abaana abateebaka bulungi basabubi oba ebizimba mu Bulago munda ebyetaga ENT. So nabo gye bali aba basawo tukolagana nabo ne bajja ne batuwa ennaku nga bwe tuyina service endala ngambe nga bwe nayogeddeko tuyina laboratory oli ayinza okujja nga just engeri gye services zaffe sente za wansi nnyo. Omuntu agenda awantu ne bamusaba emitwalo ebiri okukujjako omusaayi ffe awo tuyinza okuba nga tujjako nga 13 oba 15 kisinziira. For example x-ray yaffe yadde ekyuma kiri modern kiri digital kipya nnyo tujjako kiri latest technology ebiri nga awalala bajja kusaba 5 naye tolwala oba ultrasound scan abalala gye bamanyi nga ka TV tujjako just gumu kitundu. So oluusi abamu bajja nga si baakulongoosa naye nga bayina ebirala bye baagala okebera ate nga bamanyi sente zaffe bbeeyi yaffe eri wansi nabo tubakolako. Do we work 24 hours oba tukomokola ku saawa bbiri oba kumi na bbiri ne tugamba nti ngeri gye tutalina oba inpatient ffe tugaddewo. Kituufu era eddwaliro lyaffe nga bwe ngambye twe programming okumakinga sure tukozesa 12 hours ezobuli lunaku tukoma ku Friday so tutandika Monday oba balaza paka ku Friday ne tukuva saawa bbiri paka saawa kumi n'emu. Naye nga bwe ngambye we wabeerawo omulwadde nga aze maybe saawa kumi na bbiri katuye obulwadde bwe tebusobola kulinda ne tumutwala mu theater tuteekwa omukolako bwe tumukolako abalina okusula
kati echo nacho tuchisobola wabera wabasawo abaje okusula wo ne bamulabirira. So yadde tukola Monday to Friday 8 to 6 era wabera wo cases emu nga bbiri betusobola okola ko even ku weekend webanga emergency. Eda chikazo zitu tuwala tutigaza eda chikando uzanga satu. Kanzi kulekede. Echisoka chenjagala kubuza. Uba chenjagala tulekida abantu. Echisoka. Abantu bama nyo kugena mduwa alido ni nakuba moyi. Echokubiri. Abantu bagala nyo self-medication. Echokusatu. Waluwa abamu abalo oza nti buli muntu. Maybe ya ina weba ania weziba fibroids. Bakwa techintu chimu surgeries. Mwinzo bama wakubuka msurgeries. Na ye wali what the other alternative. Nti singo genze nebake berango vude uchari. Usanga tuandiche waze. Chitofu. Nsaba tuogena na umutu wala batelefa inesta. Tumulage how wealthy health is nti osobola okwewala okugenda kuchabirwa surgical center singo bufunde kubula kitufu era abalwadde bafa abangi tubakubirira tubagamba nti obulwadde bwonna ekintu kyonna ekitali nomo kasita kijja ku mubiri gwo kolerawo. Yeah. Abasinga basoka kunywe malagala ne bakola ki ne bakola ki paka bwe kitabuka. Mokwanu ne bamugamba tugende eri bagenda kulongosa bagenda kusala ugenda ku you know na yenge kitufu kiri nti obulwadde obusinga kinana ku kikumi tusobola bukolako nga bukyali n'owona mangu mu kifo ky'okulinda ng'obudde buweddeyo. Obumu abantu abamu abafa baba nti baluddewo ddala naye omuntu bw'ojja mangu ne tukukolako mu budde oba osobola okuwona. Katugambe ng'abakyala abamu tulina obuzimba mu mabeere obuzimba obwo obumu yadde oluusi tebulina kansa naye obutu oyinza okkatuwulirira n'obeerawo oti ogenda mu ddwaliro bajja kunsala bajja ne kagejja ne kituuka point ne kafuuka kansaras kati bajje tulabe mbu oba tekalina buzibu oba kalina obuzibu kubanga bwe kubanga kalina obuzibu nga bukyali kansa ya mabeere for example ewonna mangu. So bwe tukalongosa mangu bwe tukukolako mangu kikutaasako okubanga olinda kansa n'ekula n'egejja. So kyekyo kye tukubirira bannaffe nti bannange mujje nga bukyali naye n'abasawo waffe njagala bagamba ekyabiirwa tutraining aba surgery ezimu for example gye bayita keyhole surgery oba laparoscopic surgery abazungu bavuddeyo batraining abasawo abalala abana Uganda baje tubayigirize nga bwe bakola surgery ezo mu Uganda institution intono obemu ezisobola okukola ekyo kati nakyo twakirese. N'ebirala bingi laboratory yaffe nene ddala tugenda kutandika kola nga DNA n'okukola ebirala biobanking okulaba nti abalwadde tutereka sample nga bakiriza netunoonyereza tuina department ya research nenoonyereza neeraba endwadde zino lwaki nyingi nnyo mu kifo kwekiti lwaki nyingi nnyo ku mwana size eno ebintu ng'ebyo bye tuyita research nabyo tubikolako. Thank you so much. Obudde bwo bututwala kanti nigwa. Global Surgical Initiative, Chabira Surgical Center, basangibwa Jinja along Budondo Road, area Bujagari, Chabira Village. Tolinda kulwala, tolinda kubeera nti wetaaga okubanga olongosebwa. So na tena awe abadde anoonya services nga sente ze zibadde zikulemeseza okubanga ojjanjabirwa. Bannaffe aba Chabira Surgical Center wali e Jinja bakugamba nti services bazikusembereza. Atenga za bei nsamusamu. Osobola bakubirako ku numbers ziri ku screens oba ku notice 3 3 2 3 6 8 5 oba ku note 755 6 4 mwemo. Nzepe ni nantume akume atakumira mbena.